Omuvubuka eyeegulidde erinnya mu kumasamasa ssente Brian White ng'amannya ga matuufu he Brian Kirumira akwatiddwa poliisi y'e Kabalagala oluvannyuma lw'okukuba neighbor we essasi mu kifuba eribuzeeko akatono okumugya mu bulamu bw'ensi. Kati ne wajagayi nga dduka nnyo n'atugamba bannaaye abali mu mmotoka wano afande muzoola ngambye mbagambe mbu Victor amukubye amasasi ali bubi mujje mu mutaase. Twagenze okutuuka nga oyo gayi yennyini bw'atamukubye amasasi yamutadde oyo gundi White Brown Brian nga yamutadde mu mmotoka ye yennyini n'amutwala wa mu ddwaliro. Akubiddwa ye Victor Bituyire nga mu kiseera kino apookyeza mu ddwaliro lya IHK gy'ateereddwa ku okisijeeni okuba kigambibwa nti yabadde ava kukola ku wooteeri y'ekiro ku 7:00 e Buziga Mawanga kulidde munyanya era nga yabadde ne munne nga bajja boogera kyokka bwe babadde bayisa amaka ga Brian White n'abuuza abajja bawogganira ku kikomera kye n'ajja y'emmundu ekika kya Bastola n'amukuba amasasi. Okuba baneighbors mbu basanze emmotoka nga eyingira mu geeti eyiyeyooyo omusajja yamukubye eya Brian n'agamba mbu abo baana boogera kumpi n'ewange mbu n'afulumayo ng'alina ki pisto n'asikaali we ng'alina emmundu mbu kati mbu Victor n'amubuuza oyo gwe yakubye amasasi n'amubuuza lwaki ombu n'agamba tomumanyi amuyoneiba mu Victor n'agamba kakati sasi limu egenda okusooka okukukwata olyoka ombuye lwaki oli wano buno obudde. Olwamukubye yakudde mwalero omutwe n'agukuba ku mayinja nga yavuddewo n'ebisagongo omusasi waffe w'atuukiddewo asanzewo amatondo g'omusaayi. Essasi baali mukubye wano wati wano wakati w'omukono n'ebbeeyi then yeekubye ne wansi bubi nnyo wano ku mutwe. Brian White olwamaze okukuba munne yamutusiza mu ddwaliro ensambya ng'eno poliisi gye yamukwatidde. Abooluganda lw'omukube okuli Karen Businje, Shira Katushabe n'ab'ekitundu bannyonnyodde ku byabaddewo era ne bategeeza nti kye baagala ye muntu waabwe okujjanjabibwa n'okuliyirirwa. Tubadde tusaba White Brown ajanjabe mukama waffe abeere bulungi tetulina kirala kye twagala asasule n'ebintu bya yayonoonye kuba oledi ayonoonye tayimu ye takola kati agenda amulemazza kati. Mu kiseera kino Brian White akumbwa omukadde okuluka poliisi e Kabalagala nga mu kwogerako naye yeeganye eby'okukuba neighbor w'amasasi n'ategeeza nti eyamusanze akudde mu luwonko kwe kumuyamba n'amutwala mu ddwaliro ng'eno gye baamukwatidde. Gasigafu yabadde ku geeti yange nga mpulira abantu baleekaana by the time wenafulumidde nga bw'omuntu agudda wali health press neyengezaako okusitula omuntu ne mutwala mu ddwaliro nga bw'omanyi era munnange gwe bakwatidde ku ssimu yaba n'obuzibu naye nze nabadde kutusamaitanaye nga kyabadde ku geeti yange. Tutuuseeko ku ddwaliro Bituhirwe egyali mu kujjanjabibwa ng'embeera ye tennabeera bulungi ng'asiza mu mupiira. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luke Owesigira ategeeza bannamawulire nti Victor okukubibwa essasi Brian White yamwekengedde bwe yabadde ne munne nga bamugoberera ku 7:00 ogw'ekiro. N'ababuuza lwaki mumugoberera bwe bamuzzeemu obubi n'ajjayo emmundu n'akuba Bituhirwe essasi. Brian White kati yakumira ku poliisi yaffe e Kabalagala agamba nti Brian White agenda kukulwako omusango gw'okugezaako okutta omuntu ng'essaawa yonna wakutwalibwa mu kkooti avunaanibwe. Sefuma Josephine Innocent ne Robin Anantle bakusakidde ekkulire lino ku Lwamukedde TV.